twabadde tusitula abantu nga weeri naye bwe bazze ab'okubizinga bakyogedde mawulire abaana baagenze ne ku kizinga kwennyini eziiru gyebiri ku intaneti n'omuyimbi yennyini amaze leero n'akola akatambi gyegali ngaga enkima yagimiisinga yagirina so kati ekintu Kwefu kyagamba ekituufu mu luyimba naye waliwo ekintu ekikujjira essaawa eyo mu busungu ngo kikulumye okitegedde n'okola kati mu busungu mbamu mistake obusungu bwali bungi naye kyali kitudde ebbanga yakiwa obudde naye nze nayingidde essaawa olikukyakuyimba alimpa mu luyimba nayingidde essaawa mukaaga 12 nze kumutima saayimbye nti mukyayi nayimbye kumuwabula nti senga nakuleka mu mwala n'ofa obulungimbiwulira kuye kakati wano omenyesa amagulu omusayi gukugwamu ekyatta gureesi omugumba baali yennyama yonna musayi ne gumukola ki kati senga namulekawo ne bukya nga gyali kyenabuuziza mu luyimba nabandisanze mufugwe bandi wadde 2,000,000 okay. So nze nga mmaliriza yes. Ngenda kusaba omuntu yenna bw'ofunanga embeera alimpa mwe yali ekisooka it is not an opportunity gwe okwongera okukola erinnya oli ku kitanda olwanira bulamu oli mukuwona so tolwanira bulamu ate n'olwanira ne ssente bw'obeera ku kitanda kakkana owone nene abamawulire bano abajja ne bakonkona twagala kwogerako naawe teekawo restriction naye kati alimpa ekyamuleetera obuzibu n'okwogera ebitajjansa yayagala akozesa obulwadde ate okwongera okukola erinnya kiva mu management enfu so nze kyenyiza obagamba nze oluyimba nalumaze sibiddamu era naalimpa nkomyeleero nomwogerakonkomyeleero kuba gwobye mbuuzizza era oluyimba nze lwewagudde bwewaguzi ne lufuuka envidiyo leero wenva wano gyennona nze nakoze bwe nali nsitula abalwadde okuva waalizi manaje yakwatanga vidiyo ne mu ddwaliro babikwata mbirina babirinde mu luyimba kyekinaalaga amazimu video hii ya format ngenda kubera program tuchachanche mwebale nyobe tutambude now thank you so much ndaka kukaka mwana gwo kubasente ova mukawunye muno sala mtu chachanche nazono ziyola nazono nziyola na kati aba presenter abato abagamba umule umule na fetuje balage waka baba we program na umula wanga yakuza press conference denga no gena ne mugamba kati mwe nake ndeyo umula na tusinkane next week Florence is I'm going in for tuchachanche to move out Bagala nyu mukama batukumire stay blessed. So kuva kutona ni manyiti. Abantu obutayamba baba bajule ekimala. Nze nakula manyiti.